Kulokutano wa sabiti yewede, abebyo kweri ndabali nye Mulukunga lwa Abayizi basettendekero wa Makerere bannakibiina ki NUP bebali bagenda okusunsula abaana abakwatira bendera mu kuvuganya kw'ekifo ky'omukulembeze w'Abayizi era gye byaggweera nga bakubiddwa mutyagasa okubagumbulula. Abayizi bana abeegwanyiza bendera NUP ku kifo kino okuli Edwin Bosa, Calvin Mwesigwa Mugamba n'abalala baweereddwa bbaluwa ezibagoba ku ssettendekero ono era nga si baakwetaba mu kalulu k'Abayizi akabindabinda. Nda nnyingi Makerere gezezaako okunyigiriza Abayizi. Abayizi esiba ebagoba ebatuntunya ekwegamba nga etuyisa bubi nnyo naye era ffenna nga bannamakerere nga bwekibadde kikolebwa bannaffe eba Ivan Bwowe babala David tibagenda mu kkooti ensonga ne ziggwa ne bakomawo ne batwala ne Makerere mu kkooti era omusango ne guwangula. Okusinziira ku Bayizi tewaliwo okwekalakaasa kwonna wabula abakulembera ekibiina kyabwe eki NUP baali babasisinkanye nga bwe gwali ku bibiina ebirala okuli NRM ne DP. Kibi nnyo nti ku lunaku lwe batulanga nti twakola emisango oba twenyigira mu mpisa embi olunaku olwo twayitibwanga bammembers ba nationality platform Makerere chapter ne batugamba nti ye tujja tubeerewo tusinkane bannaffe kubanga yali genasembule yaffe tutuukawo poliisi ejja etusalako tugezaako kugera nayo tugibuuza nti musango ki gwe tukoze twalabirawo military ng'eggye patrol bakubye tiyagaasi batukutte batukubye batutadde ku motoka. Bano bagamba nti kano kandibanka kodyo okuziyiza NUP obutaba na muntu avuganya mu kalulu k'omulundi guno. Bere eno balagira ddala nti baagala kutunyigiriza NUP baagala kugirwanisa baagala kugijjawo nga bwe mulaba byonna mu mawulire era olutalo balulese ne ku ssettendekero Makerere. NUP fa abadde baleeta ba guild president era ne ku luno tubadde tugenda kuleeta guild president naye ffenna batukwase batutiisatiisa amasimu tegakoma batugobye ku ssettendekero. Byonna tubiraba era tubitunuulidde tulaba. Abayizi bano lukongo batutadde kwa myuka akulira ssettendekero kwa Makerere Professor Barnabas Nawangwe okubalisa akakanja ng'afulumya amateeka amakakali. Tuliko kugamba kubuuza extreme council nti abaye mwasabye Nawangwe mulyoke mujje waffe batuyise buyisi ate ne batukwata. So musangwe gubanga gwaffe ffe abeekalakaasi zaffeffeka basatu bananga bwe batukwata. Nsaba mukama waffe sibo vice chancellor uveyo gambe nti abantu basatu wetuti twekalakaasiza mu nsonga bweti ne tukolawo embeera bweti. Kati Abayizi bano bagamba nti batandise kaweefube okulaba nga bakendeeza ku buyinza n'amaanyi Professor Nawangwe byalina bye bagamba nti abikozesa mu bukyamu. Kuyimirira awamu ffenna era tugenda kukola kyonna ekisoboka okumakinga sure ate kigenda kusoboka kumakinga sure nti bino byonna tubisazaamu. Guild president alondewe ate n'essanyu eringi eri bannamakerere bannaffe nti guild president addako. Tugenda kulonda vice chancellor era bino byonna twagala bikome. Omukwanaganya w'Abayizi abali mu matendekero aga waggulu mu NUP David Musiri agamba nti okugoba Abayizi n'okubayimiriza okusoma bikyase nnyo mu kisa ky'obukulembeze bwa Professor Nawangwe bwato n'amusaba okukendeeza ku buyinza n'okukozesa eryanyi. So kano kagenderere era ensonga lwaki tulemedde ku mulamwa guno tetulina guta kubanga waliwo ejjoogo. Abakulu ebyokulonda mu ssettendekero wa Makerere betufunye ku lukomo lw'essimu baliko bye boogedde ku nsonga eno. The guild elections have not yet been announced. Nominations have not been announced. The electoral commission is coming up with a roadmap where people can campaign and how they can campaign. All that has not been announced. And the people who are gathering in the Freedom Square shouting at the top of their voice, disturbing everybody, did not have permission. They had to be dispersed. Kale ensonga z'Abayizi abo nga tuzitadde ku bbali baba.